Kusawa nganya nechitundu, President Yoweri Museveni atuuse ku nkambi ya maje Bombo gy'aguddewo ekifo mu ddwaliro lya maje, awajjanjabirwa abo abali mu mbeera embi oba intensive care unit. Oluvannyuma, Museveni alambuziddwa ekifo kino. Ng'ayogerako eri abaserikale, Museveni agambye nti intensive care unit eno yakuyambako okutumbula omutindo gw'obujjanjabi mu magye, ssaako n'okukuuma ebyama ebikwata ku ndwadde z'abaserikale. Kama munasambaza ugonjwa wenu huku mijini, nani mrago wapi, advertising inamaanisha jeshi halina siri, kwa sababu mtu wa nje anakuwa anajua yule yuko karibu kufa yule yuko. Museveni atendereza ekitongole ky'amagye ekizimbye olw'okukola omulimu guno ogumazeewo obukadde 9 ate mu bwangu. The second good thing is that it has been done by the engineering brigade of UPDF. Safari hii ni jasho lao, ndio wamejenga, ndio wamechora, ndio wamechora. Ono agamba nti eddwaliro lino lyakuyambako okukendeeza ku nsimbi ennyingi eggwanga lye lisaasanyizza mu kujjanjaba amagye ebweru w'eggwanga. This is intensive care. You should continue and cover more areas of the body where the body problems are known, so that you handle your own patients. Kubeetabye ku mukolo guno kwe kubadde n'eyaliko gavana wa Kampala mu biseera bya Idi Amin Abdul Nasur, ng'ono President Museveni tambuusizza maaso. Ekifo ekyekikula kino kye kisoose okuzimbibwa mu malwaliro g'amagye ng'abaserikale babadde batwalibwa mu malwaliro malala. Aaron Mukama, NTV, Akawungeezi.